Omwaka 2018 gubaddemu enkyukakyuka mu bukulembeze omulina okulonda abakulembeze b'amawanga mu Afrika agawerako. Zimbabwe lyerimu ku mawanga agaalimu ennyonta ey'okufuna ku bukulembeze obujja. Era mu mwaka guno eyali pulezidenti wa Zimbabwe ow'ekiseera Emmerson Danguzo Mnangagwa yalondebwa okufuuka pulezidenti wa Zimbabwe omujjuvu oluvannyuma lw'okuwangula musaayi muto Nelson Chamisa munnakibiina kya Movement for Democratic Change ekyakulirwanga Morgan Tsvangirai ng'ono kati mugenzi. Bannabyabufuzi 23 be baavuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga eryo ng'okulonda kuno kwali kwa nsonga nnyo mu byafaayo bya Zimbabwe kumanga kwe kulonda okwasooka okubaawo nga muzeeyi Robert Gabriel Mugabe tali ku kakonge akaabavuganya. Kino kyajjawo oluvannyuma lw'amagye agaaduumirwanga General Constantine Chiwenga okuwamba Mugabe ku nkomerero ey'omwaka ogwaggwa ne gamusikiza eyali omumyuka we Emmerson Mnangagwa. Era Mugabe eyali afugidde emyaka 37 n'afuuka omuwagizi w'oludda oluvuganya gavumenti. I can't vote for ZANU-PF. I have also said so there is Chamisa left. Emmerson Mnangagwa akalulu yakawangulira ku bitundu 5 n'obutundu tundu 8 ku buli 10 ekyawaliriza Nelson Chamisa eyafuna ebitundu 4 ku buli 10 okwekubira enduulu mu kkooti kyokka kkooti omusango gwe n'egugoba. Robert Mugabe yeewuunyisa ensi bwe yaweereza obubaka obuyozaayoza Mnangagwa olw'okuwangula obwa president wabula obubaka yabutikka muwala we y'omukolo ogw'okulayiza Mnangagwa teyagulinnyako. Bo bannansi abaawagira Chamisa tekyabalobera kwekalakaasa wonna mu bibuga, abawerako ne bafa ate abalala ne bassibwako obunyogoga. Mu nsi eya Cameroon, omufuzi w'ensi eyo Kaawokka Dapol Biya yalangirirwa ku buwanguzi mu kalulu akaakubwa mu Oktoba w'omwaka guno gwe tumalako. Okusinziira ku byalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda, Paul Biya ow'emyaka 85 nga n'ebiseera ebisinga abimalira mu malwaliro emitala w'amayanja akalulu kano yakawangulira ku bitundu 7 ku buli 10 ate obw'oludda oluvuganya gavumenti Maurice Kamto yafuna ebitundu 14 ku buli 10. Bannabyabufuzi 9 be baavuganya kuba pulezidenti mu Cameroon nga ssemateeka w'eggwanga eri agamba nti omuntu yenna eyeemulugunya ku bibaddewo mu kulonda alina kukikola mu nnaku 7 ng'akakiiko k'ebyokulonda tekannalangirira bivudde mu kulonda. Okufaananako n'amawanga amalala, bannabyabufuzi abaavuganya ne Biya beekubira enduulu mu kkooti okuwakanya engeri okulonda gye kwatambulamu wabula kkooti n'egoba omusango gwabwe. Okwekalakaasa n'eno kwabuutikira ebibuga, abantu abaawerako ne balugulamu obulamu, abandi ne baggalirwa. Biya eyakafugira emyaka 36 kino kyamuwa omwagaanya okwongera okukalakata bannansi emyaka emirala 7 egyekutte. Beddu Paul Biya mu 2008 yajjawo ebisanja bya pulezidenti asobole okufuga ensi eyo bamuwalulire n'ekukaliba. We twogerera nga ye mukulembeze asinga obukadde mu mawanga agali wansi w'eddungu Sahara era ng'ekisanja kye eky'emyaka 7 ekinaggwerako ng'aweza emyaka egy'obukulu 93. Mu nsi eya Sierra Leone, okulonda pulezidenti kwaliyo mu mwezi ogw'okusatu. Pulezidenti mu kiseera ekyo Ernest Bai Koroma yakola eky'obuzira, teyaddamu kwesimbawo ku ntebe kubanga ssemateeka tamukkiriza kusukka bisanja bibiri. Bannabyabufuzi 16 be beesimbawo, abasajja 12 n'abakazi 2, wabula mpaawo yaweza bululu obwessalira ebitundu 5.5 ku buli 10. Ekibiina ekiri mu buyinza kyasimbawo Dr. Samora Kamara, ate ab'oludda oluvuganya baasimbawo Julius Bada Bio. Era mu kulonda okw'envuunula bibya, eyali munnamagye Julius Maada Bio akalulu yakukumba kakukumba. Mu nsi eya South Africa, Parliament y'ensi eyo mu February w'omwaka guno yalonda pulezidenti omujja Cyril Ramaphosa oluvannyuma lw'okussa akazito ku Jacob Zuma n'awaayo entebe nga teyeesimidde. Parliament ya South Africa esingamu ababaka okuva mu kibiina ki ANC yalonda Cyril Ramaphosa okumaliriza ekisanja kya Zuma eyakakibwa okulekulira olw'emivuyo omuli okulya enguzi n'okwekkiriranyanga n'abayindi aba Gupta family n'adibaga eggwanga n'egoziriini omulala. Zuma yasooka okwesisigiriza wabula yalaba bannakibiina bamufunvubiddeko okumukubako akalulu mu Parliament okumuggyamu obwesige kwe kuyita ttabamiruka w'ekibiina eyatuula mu budde obw'ekiro. Awo nno n'alangirira nti alekulidde ku lw'obulungi bw'ensi ye. Mu nsi eya Misiri, okulonda pulezidenti kwaliwo ku ntandikwa ey'omwaka guno ng'okuvuganya kwali wakati wa Abdel Fattah El-Sisi ne Moussa Mustapha Moussa ow'ekibiina ki El Gadi. Bannabyabufuzi abalala
abali batunuliddwa nti bansonga okulonda kuno tebakweta bamu abamu baggalirwa mu makomera ate abalala ne bawandulwa mu lwokaano okubala obululu kwagenda okugwa nga Abdel Fattah awangulidde ku bitundu 97 ku buli 10 ate nga munne Mustafa yavaayo n'obululu ebitundu 3 ku buli 10 bwokka omwaka gugenze okufundikirwa nga wano okumuliraano mu Democratic Republic of Congo abaayo bali mu kulonda agenda okuddira Joseph Kabila mu bigere okulonda kuno kuzze kwongezebwayo okumala emyaka ebiri ng'ekisanja kya Kabila kyaggwaako mu Desemba owa 2016 era semateeka tamuganya kuddamu kuvuganya okulonda kuno kwa nkizo nnyo mu byobufuzi bya Congo kubanga kwe kugenda okuvaamu okuwaanyisa obuyinza mu mirembe okusookedde ddala mu byafaayo bya Congo Kinshasa embiranye eri wakati wa Felix Tshisekedi ne Martin Fayulu nga bombi baludda luvuganya gavumenti wamu ne Emmanuel Ramazani Shadari eyalondebwa President Joseph Kabila okukwata ebendere y'ekibiina ekiri mu buyinza mu nsi eya Madagascar okulonda President okwenvunula bibya kwabaddewo mu makkati g'omwezi guno era kwagenze okuggwa ng'eyaliko President w'ensi eyo Andre Rajoelina azzeemu okufuuka President Andre Rajoelina ngetutumu yalifuna kukuchanga emiziki nga DJ ku radio yawangudde munne eyaliko President Marc Ravalomanana n'obululu ebitundu 5 ku buli 10 akalulu kano kakwata banjo mubabiro kubanga abantu 36 be bavuganya nga mubano mwalimu ba president babiri abaawummula abaakomawo okuvuganya ne president eyaliko Harry Rajoelimampianina mu kuvuganya okwasooka President Rajoelimampianina yakwata kyakusatu nga yafuna obululu 8 ku buli 10 bwatyo n'ava mu lwokaano ne lusigalamu ba president babiri abaawummula okukakana nga Rajoelina eyali DJ ku radio awangudde mu 2019 amawanga agagenda okubaamu okulonda mulimu Nigeria South Africa Guinea-Bissau ne Algeria ate mu bidala ebitabusibwa maaso Sudani nayo omwaka guno tegenda kugwerabira anti President Omar El Bashir bannansi bamaliridde okumusuza entebe eyo gyakulunguddemu emyaka 3 ekizaalidde Bashir ebizibu kwe kwongeza ebbeeyi ey'emigaati n'amafuta n'ekubisibwamu emirundi 3 ate wano ku muliraano e South Sudan abaayo bafunye kukalembereza olutalo olukulungudde emyaka 5 lwasiriikiriddemu oluvannyuma lw'endagaano kiwamirembe eyakolebwa gavumenti n'abayekera aba SPLA abaduumirwa Dr. Riek Machar mu ndagaano eno Dr. Riek Machar yalondebwa okubeera omu ku bamyuka ba president era n'avaayo mu buwanganguse e South Africa gye baali bamusibidde mu nju ye okuva mu mwaka ogwa 2016 wano okumuliraana Kenya abaayo nabo omwaka tegubagendedde bubi mu byobufuzi President Uhuru Kenyatta yaddiŋŋana ne Raila Odinga gwe yavuganya naye emirundi ebiri era kaakano gubasaza mu kabu Raila Odinga yatuuse n'okuweebwa omulimu mu mukago gwa African Union ng'omubaka ow'omukago ogwo ow'enjawulo nga Uhuru Kenyatta ye yamusemba okuweebwa omulimu guno.